Kati klabu ya Manchester City yena ntamegwa ya ligi ya Bungereza ya English Premier League season yena oluvanyuma lubulaga jafu bwakulibwa klabu ya Arsenal ne wankubadenga ya je wangulanga ye 10 de kuchimeza waguru wabulobulaga jafu bwakulanga malako season bugiremese zo kubange wangule chikopo cha season ligi yeno echaligi season yeno eranga mbutongole klabu ya Manchester City kulembirwa Pep Guardiola erangiridwa mbutongole ntiye wangu de chikopo challenge mu season yeno Arsenal nebwe wangula nebwe okoleti ati wachali kakisakona kakubango boli ya wirangirirwa kubu wangu zegena kusigala mu kya kubiri atinga Manchester City mpira ejisigadde yo nebwe wangulwa era egenda kusigalanga ye wangu de chikopo echaliji ya Bungereza Arsenal wadenga yali etu wadde sanyu abawagizi bayo nga balowooza nti oboli yao season yene eyinza okubanga esudamu okusitukira mu kikopo oluvannyuma lw'emyaka emingi naye era ku nkomerera mawulire gagenza okuvayo nga galaga nti Arsenal bwetyo ekomye ku njoke enfumbe teyalidde bwe nabadde ntandika nakutegeeza mawulire agajejewe byemizannyo ku radio ne TV wano mu ggwanga erya Uganda Stuart Mutebi avudde mu bulamu bw'ensene era ng'ono ye taata w'ebyemizannyo abaweereza ba radio nga bali mu byemizannyo ku radio ez'enjawulo oye kitaabwe Stuart Mutebi yasiga ensigo abaweereza b'omupiira ku radio za Uganda mwebaamerukira bonna b'owulira abasingira ddala era nga bangi ku lwaliro lwa batambulira maloboozi ge omulina okuba nti abamu batera okubuzaabuzibwa nga balowooza nti yayogera kumbe babeera balala y'omugwe batandika radio ya Super FM ne Honorable Peter Sematimba kyokka wafiiridde babadde baayawukana era bw'ati ne yeegatta ku Star FM aludde nga atawanyizibwa obulwadde oluvannyuma bumusinziza amaanyi mukama n'amuyita amujjudde mu bulamu obw'enseeno y'omu ku bakozi ba radio ababadde bawangadde era y'omu ku abadde basinga obulungi bangi abali mu nsiika ebyemizannyo kwabadde balabira n'okwebuuza butia bwe bitambula ku radio ez'enjawulo kwoteeka ne TV ng'alungamya ku nsonga ez'ebyemizannyo ajja kujjukirwa nnyo olwa pano gye baalina wakati we ne Alan ne wakati we ne Honorable Alan Sewanyana kwoteeka omulangira Paul Kimbugwe we baweererezanga ebyemizannyo kwoteeka n'amaanyi ge yalina mu kaseera aka Super FM ng'aweereza ebyomizannyo y'omu ku baatandika okuyimbirira emipiira egya Bungereza n'amawanga ag'enjawulo ekyayongera obuganzi mu Premier obuganzi mu ligi ya Bungereza wano mu ggwanga erya Uganda mukama bw'ati wamuyise newankubadde nga abadde yaludde ng'atawanyizibwa obulwadde Stuart Mutebi w'omula mirembe njagala basibulira wano olw'omu